Uganda, BYOGERE. Abatu rafiki era abasirikale bonna abomanyira eggwanga Uganda nga kuliyimiridde n'abasirikale bonna emmotoka basobola zisiba ebbanga eddene nga bayina nga mukolaganye nabo bulungi nnyo nga mubakolako obvious simu ya 5,000 lwaki tomuwaayo eky'etaano. Subscribe to Uganda Byogere, tuli nawe. Buterev, oliko mokotu kwa Uganda Byogere, yonajyo sinzi lukubwa tengo utuulireza, utugoberera, ukubilizo subscribinga, okusharinga, commentinga, sakono kubunyisa enjiri ya Uganda Byogere. Tuga mantuli na we mbuli mbera, eyo kuno onyeleza, eyo kukwatira kunsonga, kukatira kunsonga, embera yonatuwera fena, ukubiliza osasanya obubaka wa Uganda Byogere, mbera yonesu kwa tenge tamla, ngawa ino kwa tenge tamla. Zeka kalamu de answer. Ngirako ansa yo mulembe guno omulundi oguwedde nakusubiza okwatenga kutambuliza ko ebimu ko ebikolobera ebikolebwa mu kibuga Kampala ebori awo noso kwatenga omanya bibaddewo bityane biberanga bichayimirid up to now nga batono nya basoro okuvayo ne baganti katubirwani sera bigwewo nene bisigalanga bi continuinga ngabiri mugwanga lya Uganda ebimu kubyo bwe bunyakuzibwa masimu obugenda maso eri muganda yanga mpuliza munsi ezebulaya aba munsi wano mugwanga lya Uganda kiba kito kiba changu nyo kubatenga mudachika ekumi ezisoka ngo vuge motoka iyo ngo sizze ndabirwa mobango liku boda boda ngo nyige sim edachike 10 yebanga tibakunya kulide mu sim ampuliriza oba munnamukisa atagambika ebimu kwebyo tugenda kupata tukukunganyiriza embere so kubatengo jitegera bajja batyo kubatenga bayina backup era mu motoka majamu omu ndibase kupata bafuna lwache ngude zimu ziba zikute jamu kumale bange eliwerako ani aba yambako era guba mupango chi ogenda kupate ngo chiulira mu Uganda Byogere omwami ote tugenda kuwa chifana nyichira na manjage tugenda gakuwa nolenso nga yanga nyo gabawa na ye nageza kwa kupate nga ntula kwa na ye netunimia muke Emboozi yenja ulo na putia webachikola mucho asolo kubuko solo kubuka nneoso kupate ngo tegira mungeri jiba tuga mantuwebe liremu echinso kupate achitamburanga wechino kupate achibira aina business yenja ulo kubirizo kunega tako ampuiza sakona yango beri ya munseze nja ulo tusokuwa tatu pushinga business okuwa tenge tamla business ya daku digito usokuwa tengo WhatsApp inga bango kuba kunambiri wansao usokuwa tengo jifuna mo bulunji nyo ampuiza wano kuba kunotu msamunana mukaga asatu msambu kumi noti mukaga noti msamunana mukaga asatu msambu kumi noti mukaga usokuwa tatu ogelizega nyafena nova one receipt nova one receipt ne contract usokuwa tengo bifuna biri mu straight line bintu yafe usokuwa tengo bifuna njagala twegate ku mwami ono osoko atengo ulira Emboozi egenda kubera mpamvuko jiwulirize kamu ku kamu ofune mwecho kuyiga so bali tunoonyereza nagala ku nguudo z'omukibuga Kampala abaana abesobolayo oba bakola emirimu egyo gy'okunywa ku lw'omusimu tugamba nti oba tokyagadde kituufu naye embeera y'okusikiriza ogenda bangani oli omu ku wekiri kati ochachi liko kibera kiti kisoka okay, nogati kati nyeze wenti mwoma nyanto kia kudu kisoka odila no kera kumacha novela mugeto omarovela mugeto nofuna vikemo kemo vivi oloku wanti ovela mombele singo kubele mbi ndio kera kumacha ngato inamula dezo okulya emirimu jabula toina mulemu kogenda gama nti obogenda okole kaino yingira mu muze ado muze guma roko okuyingira no lya ku sente guba muzivu gwa kuvaamu muze yingira munga no mtu akulipo kuyigirizo bogira mukezi okera mukezi gwe no joininga ne banno kubera tosola bela mu byachi ya yengo liweka ero bayo ne banno nti kati tulumbe tulumbe nga mulinga musanvu munana ne mugenda ne mukuba ne mubakuba ababeetagisizza okuba ababeetagisizza nga sibakuba nga solo kwata esimu eno ogenda bugenzi nayo n'ogenda nayo so ekibuga Kampala wote otani ko dilinga ku ngudo kibugudo kibosokerako kibuga Kampala kibuga Kampala katinze bwe mangenze bombo road
oba Gaddafi Road eri wansi Bombo Road ngove Kampala wakati wabi we bitala bya wandege n'okudde eri okujoininga Kampala olw'ensonga jamu abakuteo bulungi nnyo omanye sawa tisawa wezi jamu abaku omanya sawa bili ezekiro sawe mu kitundu bwezi tyo jamu abakutte ffe tuba tumubala naye bwe ziba zibuze yale tubalekera awo batusolo bakuba just musolo nyiga nga ziganye ate nga jamu aganye kitegeeza mwa mulina tulugunya ate batugamba nti waliwo okudiringana abatu traffic ne bakwata kwatamu oko kajamu musobole okukola oluvannyuma mugende mwanjule kituufu gye kiri oba nedda ku nguudo ezimu era kibaayo abatulafiki era abasirikale bonna abomanyi era eggwanga Uganda nga bwe liyimiridde n'abasirikale bonna emmotoka basobola ozisiba ebbanga eddene nga bayina nga mukolaganye nabo bulungi nnyo nga mubakolako obje simu ya 5,000 lwaki tomuwaayo ekyetaano ate osobola okubba essimu ya 5,000 nga gy'ogitunze katugezeni katingeni ngojibba ngogwenga gwe katinga bwili ya usawa zini mwenza jitu na sente mwenye katayeli mitu wa longa asatu mu black market baba asatu mwe tano ba promoter wa feba bao ate mwe mwina ba promoter siya ba promoter wewe bali nga wola bevivuru soko maloku ntemina temina mku promoter hati mbalinga wula bebifuru ji promoter wangi mchiri ya promoting nga gundi ya kula gulu mchiteke dente yunwe baba kuto mkubila wuku vizisimu ntemize indi mchifo gundi na solo kuyamba naja kukulisa tajia na ila solo kuyamba yon naja abali ulonisonga na hii baba munonya baka kukwata ke mnonya meka mnondi nyizo butajibala wanji nyizo butajibala ova yote ate sente kasazi bawo ataba saja baba kwagaza achi oledo bisere bisinga ba complain ate baba wate ne complain ne baba wali baba mudize bibye baba kutte bakukwata na gani mudize bo mud okasaba kwata oledo bibyo ino bimudiza kalonso ngato baba complain na kati ne police nayo chijizwalira omusango gutwala mu court kwanga abate wali complainer kati otubale tukominga tugamba nti abasirikale tubakola abasirikale abo nabo baba betaga sente obadde tugamba nti waliwo emotoka ezimu otuke ekiseera n'osanga nga temuva mu jamu nga bakutete traffic bali maasa bote bavaawo nga jamu akutte wabeerawo okudiringa kw'abasirikale namu abanyakula mu kaseera abo mu jamu omu sisobola kugamba nti yonna wabula mu jamu omu kati tulina oluguudo olumu lwe twali tukozesanga olwa Ntebe Road yao sawa ya Queen. Yes, manyika ba road yao ngove gaba ngove Kampala wali ku Shoprite Shoprite ngogenda wote sana twali tulukoze sanyo ne kati lugudoro rayo noneka ngire je basi chusa basirikale mubate mwina ngire je mukolagana nabo ne nga twalukoze sanga nnyo erange moto kabazi sibira dala olonga myaka ngeme ke mabega chetugira myaka nga musambo emabega wishi uchali ngobasiba nga basobola zisiba tusobola okubanga naffe tusobola okukola era nga nabo tubakolako kati mubeera berufu batya nozaayo kusaawa eroga nti nobeera mwerufu noga nti afande enkoze zino aba n'ennamba yo yennyini nnyini wow. Ate era naye aba alaba emizannyo nga gitambula abeera bwati aba akiraba kati naawe tekigaana okubanga obyewo essimu 5 n'oganamuwayo 3,000 okitegeera wabaka pere bawo ne baba abantu nga be bakutte baba kumpi abo baba basolo bataasa bango akwata ne aga katwale ku polisi bwechiri era ku polisi olwo kutuusa ayo bakuta buti olwenso nga nti baddo baba buli lunaku nabo batoyina ku olwo baba ina kuta kati gwe experience yali etutobulamu bwo eri etya experience nalingamye nti ha lero mponye nali ku Gaddafi Road bango bamukawo ne banku bamukawo obuggo bakugoba nyakula emeka nali nyakuddewo essimu 2 yali Samsung S8 ne sigeza bya kaka sibya sibya ddanyo yakange ebiri emabega ne Tecno K7
Ebangoba. Atete ba aba atende no jinalinzi bye nalimvuddeyo. Nyolwensonga piki gye nalindiko bali kabali abasajja baagiramba. Kati awo ne ba. Tutero tambulira ku piki, tutero tambulira ku bigere kisinzira. Ngo oli kubona. Kati gwe bakuwese. Nze bampeeka. Nga nono naye wa boda naye si musitavuga. Aye ababimanyi naye mujowaji. Namuteka mama futaga mulutia. Mafutaga mitwale 5 ne tuteka mu. Tugamba kati tonga ya sente nyingi muganda. Tugamba kati kabe Kampala yonna. Eh? Bwe kiri. Leka aba. Etolekera. Enzigi zigatti. Oba mukuba mobala yebana abatasiye wabu. Oba abatasibanzi, waliwo abatasibanzigi. Ngosolo dogula no jamu bye byotwala no bitwala. Waliwo abate bambusiza ndabirwamu. Awana wate kiba kyanguwa. Nosobola okubanga oyitawo. Nyera osolo bikola naye era olw'embeera gye tubeera mu eno mu ghetto. Kiba kikuwaliriza okubanga omugo muze gwakuyingira oguvaamu kiba kizibu. Ojako nga bakubye n'okomayo ennyo ku kkoma. Ate oyinza obutali ate okujjako okuguma obugumi. Ekiri okuguma obugumi. Era sente wangu zifunye katugeze kitodde nnyo funa sente kamera. Osobola wakati wa mitwalo era kisinzira amasimu agatero abantu ge batero tambula nako kuba tusinganya kula masimu. Era abantu batera tamana amasimu wakati wa mitwalo 10 kudda waggulu. 10 15. Noma yanti katugeze eno yange Infinix. Noma yanti etambu Infinix zitambula. Adere simu wakati gwe tosana jibala kati gwe ogamba bugambi kano ka Infinix kalimu nga kya 10 oba kya 2. Nogama kano ka tekino. Si mukyezi singa okuzibuwalira ng'ogitutte. Era ewaawo tambula ku market. Simu esinga okuzibuwalira. Simu kujjako nga nkadde. Nyo. Nete simu etatambula. Kubanga aba ba promoter babaawo nga bagasuubula. Soko tuwe ku ba promoter. Njagala soka kubamanya. Ba promoter promoting akatugeze nawe papa. Nakati papa. Wendi na ye ya singi eno side zeno ya vawa irote girote otani kocho kumukiririza mtu na nako ina natampa mu bobu yinza ante langa bo manyi tirabi babya chi ya irabi sigalanga bya chi yaye usa kuba simu no gama anti ko jitu ko jitwa lembu go jetundire olwensonga anti gwe omulimu gwe gwa kuba sigwa kutunda mulimu kategori oleta zerenku ne mkwasa gwe agagula geno gula no twala to ina ko mukamawo siba na mukama wange promoter cha banyamba munti neza mafuta bwemba siline ezagagena mu picha solo kunsindikira ye 5 koro yanange kibakinga katako bwemba mfunye ebyobugagga nende tane nguza iye choka mbali olo nakulokera ku bachano ganti ono wa boda tagena kuvuga lirage na kuvuga nzenze ka tagena vuga balala bwo aba boda bebali abajowaji abayaye ngapo bagezi we bali era apopi kye yaiye nga yetevuga bantu basabaze nga yevuga bayaye watunyumiza olunaku luwawona olunaku lwali lwamaanyi nnyo naye era nasobola oddusi surviving ne mpitawo bakomawe wakawa kiki ekyakuli bansiba bakusiba baamala ne bakukwata bankwata ne nvaayo era olwo tewalina akumanyi ku luguudo ati la chokola babakuba chokola nawe kunonya wali polisi no duka chansi we kwatanga wotu se wali polisi wonye just ku chobo manya nti wotu ka wali polisi wonye bisigadde ebisigadde obonye bisigadde obochi manya nti mateko javayo kuba actually tewabawo complainer complainer talemerako juki moto kigenda bana ababyera balwana be ba olonsonga ebyo nebo bo bitutte abatamanyi police je bakututte yeta bigoberera era vako bive akati wetuka ku police simwe ate kuri complainant cheche ndako kwa police nabo bajisigaza go vude sana baba bajisigaza nga ekizibiti akati anti bakuwa bondi kati bakuwa bondi nga banonyereza obo oli anasobola okudda obatadde bane bakutwala mu koti ne bakutwala nayo isimu Tebasi sigaza. Kamula ina boku. Tebasobola. Olensonga baba batya okuzitwa kinga kuba
simu ezo sebo bazi tuwakinga kati goba na buvumu chinti jentu teke nda tambira goba gendo goba anajigula tajatua bazi chusa siriyo namba abasajja jeba ya bagezi abasajja bagezi jebali ajii wanajiamu vyo nabiyo naivi jikuwa atako nekati ababa polisi watu basuwa kubanga baba manji olensonga bo sitibabi na mubiachi yae ok tugenda mudoka tugenda tugule simu uloza ampia ila muzisanga yeza abasajja zibaleta eza feza njini zibaji watu wala unoloza uguze ampia ya sitibaji teleza mbo teleza nevila angira vikaburo nje wane baji wakave indale mavega webaya siwuka kubela era na wero bogiraba nuba bagamba nti eno ya satu era na wero laba nti ngenda teka wa satu gambe bagamba nti eno ya kakadde era na bogiraba okusinzira ebanga ne ebanga lyo maze ne banno bo mazenga olabanga babba amasimu oloza Kampala ku percentage ku 10 esimu empya zili mmeka Kampala ku 10 zizo kuba konga abiri empya Ezimu yenja zebaleta okuvubecha ino bewwa ezisigadezo laba chusa mchu zinaba chusa anchuse zichoka siliyo namba watu cha sura jitegira watu jitwakinga batu gamba lwe simu ezimu zebata twakinga nga iPhone alada zebata sura chusa siliyo namba chitu je zilinga iPhone iranga boyogedde zobo kozerosi obo kozerosi bagula spare wa kunguru ichino sura iPhone zote zichukira ddala nezo zisamusanga wali ezitachuka wali ateka mu account nga yeri Samsung nayo basi olojita isuse wali wezi jana zile zimu nga tezichuka katengeze zifulume na kuzineze zama nye S10 zimu ziba tezichukira ddala ezisigadde kiwaiba abino viteki nabyo bichukira ddala Phoenix ya omaze mu amanyi kuba nye nkwata Phoenix temuli temuli uja konga no Nokia yoyote chuka nayo Nokia yoyote chuka ne LG atuliriza njaga demo manjuri ebulonje simu ezitamala ge panku wako deni neze panku wako akola atya atuliriza njaga lo mutemere temere simu ezimala ge panku wako noga anti eno ye chuka mu tikitiki deni neze tamala ge panku ezi Phoenix iyo mubutikitiki butono nnyo Phoenix neteki nezo zezisinga okubanga zo zanguwa era zezili kukatali Samsunga iyo echuka na era iyo kisinzira iCloud iyo cheyenkana bwabano omutonera nayo tosola jichusa ina kuba na iCloud nga wa amaanyi bino betugamba mutitadde mu pasi wade utadde mu pata notadde mu bichite muli abite muli watu nabyo jikwese asaje bajikwekula temuli temuli ngingo tudde lyawo linze kako nawa mara bajiteka ku display ro manyino ganti duka lino mulimo business zango baba kokola nokuola eduka nga lili ino ganti mpoze wano wali project zango mwezi ti nga kudamu manje bwe chiri osola okudira kati amasimu ngago kati ngabo ba promoter begambi nga ine duka linenga yonayo ne jude mu masimu gaba sajja atenga gatunda mu bupya Tofu na mchijage njage ndoga ya nilwa china angi seta ndike ichangi Naba idea njidi nesu vola utusotu wala promoter na haji ngiri ya nente kawali ili akangi nikatani Chiba chizivu, Lorenzo onga viva vietaga kapitonga monji Anti ilabu wakati Tosu vola kati kukati sawe no sovolo genda lero no onya sende zi sovolo gana Kati lofu nye nofu ne mituwa lukume kukumi na etano Kati ingabu manye viva vuka encha obato sovola kunda yu kuno onya sende Osolo lieje mituwa lukumi na etano muna kubine ziguao Katogendo okudda ayatera simu gyofunye. Tosola girowoozesa kintu kirala kyonna kyonna okujja kwero gitunda. Mukitegeera. Kyovola abasobola osanga nga esimu kati ngeyo nga gwe wenyini oyagala ogyebereremu nga tekisoboka olw'ensonga nti oba yala oyino yisawo ofune sente. Kati gwe simu gyokwata eri ekikaki. Nze simu gye nkwata. Nze nkwata mwenda S9. Wow. S9 Samsung. Samsung. Noko. Ateka nize ni neduka mwenjigula. Banga gachi mabega. Banga sidene. Mu wiki nga mukaga. Ekifala nyikiria.
sound clear ebyenze bisimu simu ya mwebyo sibikwata ebiteki noze sibikwata ebifini bifini ya mwe ebyo sibikwata ero mayino kuzala waloga anti ya isi sikwata girlfriend wakwata simu ki girlfriend wanga akwata iPhone kwanji ebyo chiri nayo wajikola chechimu yo sajiba wajigula najimugulira iPhone ili kusente nga meka chisenzi ila iPhone jobo ya gara kuwa batanikila kwa iPhone 1 iPhone 2 chisenzi na zili ezama inenze na mugula ya wakade bubili Muganda wangi okuli ya dala sendi nisokulu kuwa mu milioni bili nga tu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 t
Nenga nenjitunda milioni bili. Mubutali? S10 plus. Katika wano vumunana S. Katika kuke, kanza kange kenina, ka S9. Akukali mu kakadeka mwe mituwala bili. Iyo jolina? Walo wano vumunana, akukali mituwalo katia atano. Munana? Hmm. Kati yama nyomuli mugokola? Mukazi wanga achimanyi zendi muyaye. Achimanyi. Wow. Kanga gachi itirivu echo. Bashiri. Yeye bakukwata yasuka. Aba ino kujira na andaba. Kati yesi mji wa wajimo kwasa ya kugamba ati ngojimo kwasa za iPhone. Ba iPhone watu gambe da techuka. Ayo techuka. Yategera ntiri kwala. Ila ite nebe bajimo bako. Chinene nyoba aba mufiriza bufiriza. Atenga aba jo waje abageze irane bojengira anti iPhone. Watu inachojia Gaza. Kati wajikolo uti, jimuka sukiri. Wajimule kila vule kezi. Kati atugeze tulimuka jamu, moto kegina simbu ojisisi. Otege de iPhone, mkolo uti, odi mabega. Kati kati ya uleo chitege de moto, kamba si shahimi ila, mbama zoko kuzanyo muzanyo. Kwa zero si wendi wendi. Kaso zanyi la wantu muzanyo, manya kati obuzanyo wafutubu ito obuzanyo wokufa. I know. Oina kuzanyira la uo, vango limu action, oina kuwango li stand. Tikati nkola kati chino, tikati yee. Simu ino njiride sida mabega. Newe mpulida angu ya iseri nyali yangi. Tolida. Nuhu wabaga ujina kude kumami. Kwa chidi. Mubisi wati inga waka. Siu yi mirida. Waba mami chila itichimu kuto bachi kafu. Ya mani. Inako. Ate kafu sikate gendi. Kafu. Bo mtu kafu na agua. Nata danguru. Yangumi. Jiba ita kafu. Mwanji? Kafu, na mkuba na agua, na kutuka. Mwadio chukoze? Ategu mwe vili. Mwona atuwa lauti ya bintu vya bantunga tomanyi kuba kafu. Mwino kubango manyo kuba. Na kutukira dana? Kuba ene miseke. Osolo kubango ligo tuteke bibi yenga ate taina chagina kukura na yenga ate wano wogendo yita wofesi nzengo ino kuleka ngo mkutude. Na kutusenga alemezamu. Omukuba na neyeba ka pafutu ine miso waje tukupa kupa no gugata no gubala wano mchibanga mba wano mbulagu kupa saidi zene no kadamu hato musu wango gugase aruzi inga opongo na agwa hivya dalari musu waliseka kumoda okutate okuta kati gomuleka u tasobola kufa tasobola kufa hazirika. Yasi aba aluzi nze mkati ninyira manana denguru. Aluzi ngambu, aluzi ngambu nalabo mtu kubawa de kaliform. Segeza muna musibate butu. Yasi aluzi ngambu. Aluzi ngambu, aluzi nze. Odamu otegira. Yisi angaluachi. Odamu. Solo no kudamu no gamba atuwa wanondiru dawa. Ngatoli mulago. Nenga tolina na chobadova. Yasi ngambu nabanga webase. Kuchoko moku, ubawa ulidevuli zingo msaji akumenya. Nuga nalabichi saji anga chimenya vanange. Walio badeko kumu action, nore ngiruo muntu wa akumanyi, jenaye nanga olimu action yao. Ila chichi wakona. Asese mbeleza watuwe wa manyi. Chobola vogenda anga yu. Ngende yu kampala uwa. Tubaga. Na hila mbanyi yu. Solo kusanga yu. Chiba chizibo. Tichisoboka. Owo ya mbade nkofira, owo olvira negago, oviru utia. Yasi ndomo pasa? Mbeira angabu hendi, kuba manchi manji jendi, mbade kwezi. Ate siruwa onyonti kati irangabu manji tibabia chiai. Ate chechiba chindu isawe nyati naba manji wa baba ansanga.
Lugudo baruga na ngangenda kululala. Gadafi rodi aganyi ngangende walala. Ngende ntinda. Wa chibuga chinene. Kasoba ngolimu ya za chibuga kwa wabi. Bantuaba tambula ne kusente ne amasimu agebei. Omanya nti kati tuba tugenze kololo, tuba tugenze ntinda, tuba tugenze omanya nti manuali wa abasi. Chibuga chibuga chifo che chisala. Chibuga nti chino elibana avenu po. Nobu teki inu baba nebu infinikisi. Anti takati chilinga kwa wana janti waze kubwa mkatanga. Waze kubwa msimanga mchiwunya. Erogi na kusanga yobo mapesa. Onage noteka kusimu yebe yeriso. Na nobu devu zibye. Chumala mbubu ina kubala bifo. Wow. Ina kubala bifo vya amani. Erezo zozi funa shua. Shua. Walu waba mwaba beira mamoto kumunga bayina mamundu. Osike simu. Chie chukulimo buongo. Tuluweza kono kwa sadi untabane mundu na kupirao. Wabu sungu wabunji. Zeba na nyize nyize da. Mbamu geto nga nchaji nzo mtuwe guanga. Sicha ina chenjagala kumanyi. Mwede njagaya ange ili kumutwe. Dida kakola kange kwekali. Mwede ndeku yange kweri. Wabato cha ina chanyomiza. Mgenze kola. Mangeze no nyasente. Wow. Nebo vani. Na uba mzeyi wange mtuba tunabila be waka. Zemba ngenze. Nenga yomu nina? Mzeyi wange wali ne mama wange. Achimanyi? Teba achimanyi. Babi na mchalo. Bali batitenga nizako kufunila karimu. Kati wano chireke tugena chiengira nyo. Chemba denja ya lumanya. Guno mulimu kati banga edaye mabega kwa ili wadewa kakukola. Uli munguru demu na kakuma na mwe miaka nga kumineta na avidi. Kumineta na avidi. Munguru demu ila nina experience. Manyu vye chiyayi. Wabayo wa itaba nuba yanga. Ni wabayo niba vumbi. Kati nzendi mchika cha vumbi. Mbani mba mugari yesu ulo gama anti kati niba tuwa tusanzani na ani. Kuba kweba katuwa kuina kubeba sa. Niba tuwa katingamu. Bandunga munana ba meka. Baleka mirambo yuma kubako uwe kwa tumanye bifebi yebi kutula kutula mangu mwewe wifulaba eve simamu novimba kwa tu wakula vieda numanye lombanunu nogati no aina muko unainzo kuzole ya wakua nate walogo solo sanga numu gamba teka wano na teka o kaya atide walu wainzo kuwela ngoliku nga baku biechintu katukezo limonga mukatawuni babako bechi ntu no lindo labeka inzo kutasa mukasera kutugeze ababoda ngabakula be mutufu bakunya kudeke sim ne batafayo kino kiba kitya nga akoza atya tugeze olinga mchifawo nga mutufu bakubya ababoda bakutunulide bwe bat nene bakuleka bulesi ne balabangu otambula ngo ogenda ne batakunjega icho kiba kitya ngolagana ya mwebere tena ababoda nawo benyine bafuna mufia yo kutyanga bo manyi nti omubbi munsi era atisa. Urenso nga abane bya kuzisa bingi ababbi batwala obudde bungi ne bakola training kiba kizibu okujja okumweyimba mu maaso atomanyi kikyali ddaali anakiso aina kisi kuba bamu batambula n'ebisi kati ngaba abapindu wa mayumba ekiro bakuba sirimu abonze siyingira mayumba ze nkoma ku street nesige ngomi yange tikimanyi soji kuba n'okutuka. Ningina ne video. Kwa nga bitotanga ko. Uzilika uzilisa. Uzilika mu sate sate ne. No denguru. Sate sate. No denguru. Tosola le kufa. Osobola okudenguru nga bo kudaye mirundi yebi. Osobola kusituka nga bo ogwo situka bo kwano ga banani. Chobola bakati za action abantu ze basiba balaba. Chobola ne naye wa omuntu oyo bwabalabye omubbi. Kiba kimuzubwalira okujja okuba omubbi. Okera mu training. Nkera mu gimu ne nkuba baga ne nziruka ensozi kubaba ogama ti kungo bonyizo butankwata baba wesige misimbu kastansimbula amansimbudde wanji tunizo kutoroka paka gayaza nga toyimiride ado kusaba kumazi mukaji tewali kera kola training kera mu gimu baba inakwesa ni mabwesa wachiri. Tubadde tuogera ku bangi lye mabega lyogamba nti wakadda yokwati ngokola ku mirimu. Tuli mu COVID. Bikyalabika ebintu. COVID okujjako COVID yatukosaamu walinga muzeyi yakaggala.
au yatukoseza mu koko banga jamu yali tebaye Kampala tenga nabantu abayingira ekibuga naba fuluma batono kati awo kyali kituzibuwalira mwasi benjala mulaba kunaku erange kisoka ekuba eliyo oliwe bali tanga dennyo tutwagala nye kubo ngalirimu abantu olwensonga osolo okubono n'obulira mu bali no malayo nye buli bali tanga dennyo baba kulaba nnyo baba enimbera bwe tuwetambula kakati sofa omuntu akira kumacha na kugamba anti papa pagalo soke obe muyene embera tukutandikira obulamu obulala kikukalubira kwenkana kira kikwangira kwenkana kyo kugamba omuntu nti yes tugenda tutandika obulamu kujja ko ngo gamba nti pa omulimu nakuyingiza nga milioni 2 buli mwezi awo nsobola okukola kati oyingiza sente mikomo mwezi leze nyingiza sizimanyi kwanga kazi wali okuteko mu bulamu bwo noganze za simanyi kubanze manyi chimu ndingenda kuvano ngene nkwata akakadde buli kiro simanyi nze kubanze manchi manyi chiba chisoboka solo kuba ningena nefuna sente kati gwe byo ngamba ngene nkole ngane sente zo bogenda okumpa bino bomitwala 3 babe bagaba 2 15 a simu yemu mitwala no mwezi mulamba simu yemu yomba sibibera mu natekino katekino Karate mwengwa kusamusanga mampiseo. Wanga samusanga mwesi na ini? Milioni B. Milioni B. Abasaji ya bazi kuwa, tani bazi kuwa. Abasaji ya bazi mpa, ngabe ya gari. Dabamu, ngabe taga kuwa, anahuwa kubwa. Tuwa wabude. Waruwe, yebayi tago kuwe basanga weye baka. Aba agonze, katingobu bukazi kazi na wabu lemeza muko. Ilana wonga we taga muko kusirapu. Bukazi mkupa sirapu. Eo, kakupa umusirapu. Abasajja wo ino mukona. Omusajja ino muko wanira ddala. Bamanyi no goba ne badduka. Oyino muko wanira ddala. Kati wawalu omusajja wo mugumba na mutima gunyo. Omulumbo kyonye kati ono numba musajja. Era oli muko banga naye nali buli nagamba musajja yankuba. Kabade kasera kasufu kwate nga njogerako nawe muganda wange. Naye kisinza okunkwasa ennaku aba ne nsalwa nti gwe tosola kola mulimu guka wa mitu wa milioni 2 bwe kiri manya lo mulimu gwa milioni nga 2 okudda wakulu olw'ensonga nze obu mitwala 2 bawo bwe bagaba nze osibukolera naye kimba disinera bidowega totya ne banno noga nti kati kankangume nkola nono nono n'amanya ekyange era muberawo mutya nga mumanyi nti onakola kimu kino kye era mwegabanya mutya noga nti onyingirira wange nayise kuyingirira wange fe just omuntu obeerawo nga kyekyo kyosinga otegeera kuba kati mu Bubbi tulina obubbi wa bika bingi n'abo abasirikale benyini nabo babbi ne just bo ozimuwa weyagalidde omusirikale yasobola okunya kula essimu omusirikale anti aba takunya kudde omanyi muteekeza obubbi nyingi waliwo omunyakuzi waliwo omuyingizi mu mayumba nga amenya waliwo ababbise emmundu okitegeera kati okubba kwa bika bingi waliwo ababbisa obwongo najja n'akufera abo nababbi najja n'akuggyako ssente zo ngaakulaza alina byagenda okuguza ate nga tebiriiyo bonna be bamu nanyakudde essimu nanyakudde ensawo y'omukazi era oledde oli olumala ofera muno n'omulekera ng'akaaba era n'onanyakudde essimu era oli amuleka akaaba kati wabaawo enjawulo okitegeera Mbulio mwa manjana ganti ndi expert mchino Nono li expert mchino Mchiri Chisinzi la kubaka tigeto za fenyinji nyomu Kampala Solo kubamu negeto nga makumi ya abili zo nanga bogenda yo naba kumanyi Chiba chitegeza bogenda yo na yo na Ujo ininga ujo inizi bano Namuga ya ni muno onya senta Wagenda mkomera Minuni junga ya jota manjina mwe Wajigira yo uwa yongira kutapuka Ayogera nyiga bunyezi. Otya. Oleso nga baba kusibyeko. Obogumye. Olobogumye. Ati abamba tugamba nti likomera lyako ya minisome university ya kunsi bogenda. Bogenda ye university no genda itsima university of understanding bo tukayo no ba kunyonyolo ganti wai kati mbitadde mbitadde. Bwato nyego otya. Kubali abadongo ne kati fetuina olulimi lutukozesa olwaffe. Fetuwe itatulimaje. Owamaje talina kyaba ayagala kumanya oyongera kuguma bugumi ku badongo bano banziza busango bwa nkoko
bano banakubye gundi abo bebatya niyo omuntu obo kimanya oli munonyi wa sente oba munonyi wa sente ebyo tobirowooza kuba buli kimu oba ogenda mu action ng'okisuubira nti laba basobola okukwata ne bakusiba kati awo kiteba kitegeeza ne babakututteyo oba tolina kyogamba nti oba nakoze ensobi kuba oba wagenze okimanyi kaakati ofunye akakaddeko tutemere temeremuuko temutera kutematema okumyewo girlfriend obeera nayo abeera bali ajabuzi awo mba ngenze kuvimba buvimbi kwenywira njayi yange kyenge kyange kudda wali kukiringamu akakadde olukafuna nga ekiroka gwawo era bwe kiba kisobose nga ndine bakyali bange nga bangi muko era nsobola osanyuka ne kagwawo nga nabo tebafunyeemu bonga tebafunye ku olwo bamwe nawe mubamufunye tewali ewagamba nti owaye katusevinga eyoko kano erya saving tebiriyo fetulinga bavubi manji manji luli lusuku n'enkyanzirayo okujjako nga neraliikiriddemu nti enkya sunday oba lwa mukaaga jjamu ayinza obutabaayo ekikyokka kyokka kyekiŋŋaano saasaana lino tutemeretemeremu omanya nti okuva ku mande paka olwokutaano obeera ku mulimi mbeera kukola bukozi sente saturday sunday ezo zibanfu kati kyova olaba weewummulira saturday sunday n'owummulamu ne saturday n'owummulamu n'omeketaku z'obadde okoze wiiki eyo wiiki eno okoze sente wiiki eno jjamu takutte bulungi kansa zeesazeemu akubeera nze nga bwe nagambye nti ze ne sente zenkola nze sizimanyi kubanga olw'ensonga ze ne wenfuna 15 ne wenfuna 2 ne wenfuna 5 lugaba giteganaggwawo zisidda ku mulimu osooka n'ofuna kasi tozifuna loga katonda nenyambi kasooka endye zino waki nsooka kumeketa tekirina kiba kinzizayo okugyako nga kyetaagisizza nti waliwo wali asudde nnyo nti tube tumumalirize asudde atya nti kati nga bona agamba kati kuba mu byekiyayi tubeerawo n'ogamba nti kati oli waliwo atambudde ne miliyoni 2 ayise wano bwati ne bwati nga abasajja bakubalidde ne mwekuŋŋaanya nga 8 oba 10 ne muvaayo nga mugabanye miliyoni nga 2 nga katugeze oli avudde mu bbanka waliwo obaddeko mu action eyo ne mission eyo mission eyo nagirimu naye teyagguka nakopa nga pulogulaamu zaabwe sizitegeera bulungi twagenda ennaku 3 nga mulimu ne guyiika naye oli yalina miliyoni nga 3 mu banka yali ava nazo mu banka ne tumubala ennaku 3 ajjangawo n'asayini nga naddayo ajja n'azikima kati mwe mutegeera mutya mulina omuntu mu banka ababuulira nti waliwo waliwo yali atubalira mu banka asi musirikale wabula nga mukozi waamu wa miliyoni nga 3 ne gwagaana kati yazinona simanyi nabalekawo naye nabo nalaba tebaleka tebaazitwala tebandi kusudde mu katega kiba tekisoboka waliwo bamanyi tuba twemanyi yo mission gye wali okozeeko yali eyenjawulo ku bino byomanyi era tobiddiranga naddamu kwenya kuyira masimu gange yaba interesting story repeatedly nnyo ereetera okuba ati nga abantu beewuunya ebimu bye batamanyi ampuliriza ebibeera ddi mu mbeera eno eya bulijjo era ne gyendi kaseera kawanvu era ketuli naye mwami ono sijja mwatuukiriza mannya ge ye mazima olw'ensonga nti abantu banabo si bangu bakumala gajjamu story tebasobola kumala googera na buli omu naye oyita mu buzibu nnyo mu mbeera y'amaanyi nnyo okuba tengo bajja mu story neebaza katonda nti ompadde omukisa nensi okuba tenga njogerako naabo omuntu wabanga akuwadde akubuuza ekibuuzo n'agamba nti ddi lwewasemba okubeerako mu kyaki era wabeera mu kyaki katonda wamugamba ki nze lwe nakoma okubeerako mu kyaki nyinza okubeera amazima ddala sirujjukira kubanza era sisaba katonda akubeererawo muganda wange nogera n'okuba akakadde nogera n'okuba ki tomujjukirangako anti tulina embeera gye tutwaliramu nti tuli bayaayo olw'ensonga ebyekyayi ebituwamba n'olunaku ng'olw'essande bwe lutyo n'obeera mu kunywa bunywi mwenge olw'ensonga nti nze ndi muyaaye nkimanyi katonda gy'ali era jajja godi gy'ali mukkiririzaamu jajja godi naye ebyokusaba agira nnindamu mumanyi gy'ali era mwagala nnyo naye ebintu ebyo byamadiinidiini ebyo nze byannema okutegeera amadiini mangi byannema okutegeera bwogende ewa musabo
bakulaga kirala. Bogenda muzikiti bakulaga kirala. Bogenda mu chachi bakulaga kirala. Babo bakulisitayo babo balokole. Abasikulisitayo bayomba na balokole. Kati amuze byanne motegeera actually. Yeah. Polisi ya Uganda enza jigamba ki? Polisi ya Uganda sijina ko buzibu bonna. Nungi nyo. Kojo osolo gamande muzeyi. Kitufu kindi nze ndimbadde mulimu. Na ye mitwalo 10 jiji nde kangende waka. Na gamba yitao. Bitiri. Nungi nyo. Kwe kuli ne koti, ne koti tayina buzibu. Ne koti nayo tukaino baganti nali kumuli. Cheta ga yesenze sente. Iroga abugame wechitwo mulamuzi nze saba kisonyiwo. Munda. Munda ngagambo baddo gamba ki oba wamuwadde deri ezize fayira agamba bugambi a bujulizi buno tebumara ngomusanga agogoba oleso nga complain atewaba ekitegeza ku busango bwa Masimu toyina woyinza kukwatira muntu toyina kubato bana bujulizi wifa ko wika eh era obanga bakubiye ke simu gendo gulikira bachiba soka ne bamukwata Irobo maze biseera nabo na mtu ala mu court yaba kulagana no mulamuzi. Yana bilanga atebwa. Okay. Kwa balamuzi baba bamanyinga baba manyi bakastoma babo. Nere. Baba bulikase. Nere resident milioni 2 wezi limu kadde. Bora bazo kweli. Tisola bura. Bando bazisonda. Bazisonda. Solidarity eyo. Wechiri. Moyo gwa gwanga. Bachiri naye chikolo chivumidira na ulaba chibi oba anti ere chikolo ochikolo alokuba anti obole onyigirizibwa mu mbeera yonna walo otukisana kuna kasende musoro va mu mbeera yino okole ekirala chenche nebuza anti okafunye yero wachati mukunyigirizibwa kunyigirizibwa kuliwo mugwanga temuli milimu kanizo okusoma kwange kwali kutono nnyo ndabira dalanga omulimu gwenyinza okola kubagunsa sule mitu alonge satu nino runako zosende basiwara zikolera Mtuali nolu naku ziwa sente meka Kaimuze wei naku wa satu mulu Milioni emu mtuala habili Sina lio nti uro Okole na uinoku liyake vili osigaze vili Wadechi Osigaze vili Wasoma chi Nzo kusoma kwa mkwari kutono Chovula wa gambie Nakuma mwesi tu chovula wa gambie Nti Omulimu gwenyinza okukola guba gwina kubanga gusasula mitwalo ebiri oba esatu. Ogwe mulimu ki ogwo gwenyinza okutemera temera? Gye nyina ejaffe egya bulijjo. Tojagenda okole ku kizimbe. Eyonga mu tawuni akuwa emitwalo oba n'emitwalo nga esatu. Olidde okomawo nayo n'emitwalo nga ebiri nze sente sizikolera. Era embeera gy'oba olimu ebeera mbi. Kitegeera. So olabanga wonna toyitawo. Oba toyitawo. Gwendi nawe toyina subi ya kuva mugunu mulimu katonda yali kujulu katonda yali manya kyali kola bali ntwala lwali ntwala nze naguma yanza nyone yanze gesebo gesebo kanyongero kusabira kale sebo kati yadde gwe katonda to neze ka kusabire zile mu kulabe kongo oli mulamu mbulire nti kati mbivuddem bashiri na yenze rani no kuwangala Tayina kuotia roga ati leo mchitundu kino amula baba ninayo weli yeka kabaka. Abasaja je bali abakambwe. Yato bazanyiranga kutoba yimiriranga mu. Bade za bompe yo ko kuzimbe mchibuga Kampala byogamba ati bino bibere bituma lokola wano ne wano ne wano ne wano. Business zitambula. Ebizimbe mu Kampala. Jadi toyogera shop namba abula ebizimbe roga nchino ne chino ne chino chino. Business ruko da chikanto nonge weddo. Nga sitegede kyo gambye bulungi. Mu kibuga Kampala. Ebizimbe ebimu ebiryo noga anti wanu ba promoter we bati no batoyogedde shop namba anti baru mu wechi tutwa ikayiteka ye mali naye noga anti ekizimbe bwe kiti newe kine wechi ya chikatano nze mba mazi okumaliza we business ya ngeze bizimbe bingi nga mutasa nga bizimbe bingi mu kibuga ne wotasobola manya ne muno mugeto munna kati abana bakyusiza mu amasimu tebakyagenda na mu kibuga era kati mu kibuga basirikale bamalira yo bisera bya bwerere okugenda okukebera nti waliyo abakyusa amasimu kuba kati ne mu ghetto abaana bakyusizaayo amasimu just ayi kilawudi kuyo oba ne sente zo okukyusa essimu tekyetaaga kintu ky'amaanyi nnyo ayi kilawudi kwe kuba ne ayi kilawudi nga mungi nga asobola okukyusa buli ssimu yonna
software ya chusa masimu. Yeah, eh. No teka mu pini muli no chuse vili kwenye simu no vyocha. No jisettinga mu ebirala. Kati ngamba ngume eyange teri kutunzi. Eyo. Aye iyo tebasa ajikulekera. Abasaje simu ze basibo kwagalira ddala. Eh di safe. Eh gwe mabende bonda banga buli basaje badenge kubanga no budde bompa nde. Nche manyi ndi safe. Wanoli safe nyo. Eh wanoli oba munkambi. Ndi munkambi. Yanja kudde bulo. Bakiri. Muri basaje badembe chembaga degera madega ngati wao muri basaje badembe nyo. Nebo boli yao. Katusabe nto kwatenga muchuse mire mu mbera yo nayo na. Mufunaka senta kategori kika mkule bintu ebiyala zenja kubira nga mchadira nga kondo na mnyani ni zenga mkulezi tewalika senta kategori kika mganda wangi ilanga wogami nga tufune minimu jicha alimi zivu ya kufuna nga msajja presidenti Museveni ya chafu beguanga lino chiba chizivu nyonyo dala kwa msajja akadi ye beguanga dene fituli bafubuka taso atulo oza kukuja kukulo oza kuwa kade balibe ya ruana nabo kitegeza ofefe nyini nga bavuka tuba tuina kwebereramu kibola abasajja bwe baba ku kulalezo olaba eggali nga zikuba abaana olw'ensonga nti Museveni yagana okuwa abaana emirimu ogwo buli bwowulira nti bono minisita wa water aba myaka 5 kudda waggulu teri wa myaka 2 gwowulira oba 2 kitegeza kiba tekisoboka ffenna kati ffe tubeerewo tutya kuba bw'ogamba nti otutto wa 2 era basobola okusika eya bavubuka era tasobola twala bakadde naye bw'otwala era owaataano asika bankaaga bansanvu baataano kitegeeza abo emirimu giba mizibu gya kuvaamu olina owa emmotoka gyolabako ng'erimu erogi oba yugi eya gavumenti n'omunyakula n'owulira nti kati nayo at least ezange zizzeeko abo nabo bafa nabo bafa kubeera omubala ate aba n'akuba amasasi nze ndi mu bantu banyi ndi mu jjamu nyakulirawo n'enjiwetamu emmotoka n'envaawo era nomuge wakidi zikomyeho era baziwanikanga stop emulu bagikulirayo kati gwe bawafumise edda ngaowese ate abanakuba bantunagakuba bagakuba abasajja bagakuba ne gakuyita mu bigere n'ofumita akibaji katonda yali naawe katonda era yaba alina okukuuma kuba yaba yakutonda kisala kye bwe kiba tekinnatuuka ekyokutwala era kiba kizibu okutwala era omusirikale asobola okugamba oddi kuba n'omutima ne gumugamba nedda tokikola kasimu ka 10,000 nakusonyiwa olw'ekyo bannange nyebyo embeera bwetu bwegeza kubate ng'etambula mu kibuga Kampala tugamba nti twebereremu mu ngeri emu oba endala bana abavubuka bakolera mu kibuga Kampala enguudo zonna ezisinga bazeetololiramu okitegeeza tulina kubate nga weebereramu nze Kakalaamu the answer kubiriza subscribing okusharing okommentinga saako n'okubonyesa enjuri ya Uganda byogere kulwa katonda n'ensi yange Uganda kankome wano. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.